Okay, Uganda lifestyle. Mwe banyo kwa kamutu kwebe mkono jaje. Musinzi leo nabaga lanyo no kusinga shimulo za by the way. Mwini mtia kaswe mwini mkulu jaje musinzi leo nabandange. Baga lanyo njini dala mkulu M&S. Eka wanda property consultants uruwa kaimu amiru kwa go. Tina Lovely noliotia, Natasha Bello noliotia. Nena Ntabish Aisha kaswe mwini mkulu jinyo. Sakone Angela Kumalakai Ecology. Kakati, omukulu ono gumuita Ande Mugirwa wa Ande Event Seri. Omukulu ono yalamalikiwa B2C Soldiers bayo kana ibanga eriseke mabega kawo mubijukira mu nyusa ganyo kubidda mu nyonyonyo. Abana bano bali yabatandika na bana chali ngofo bali kumina musambu na fula che bali bali. Bwe batini bawo kana odonyo lokole chivulo cha kutumiza. Chabavira kuli mbono oku gabana set. Bwe bade basatu bano abapitu sibasa ne bawakani yali manager wabwe. Ande kakati okuvolo Ande avuri na okuyogera. Naga manje mutufu yeju sana ku ya meeting abana bano ba bitu sisoja. Zaga manje yabajja buto. Nabazimba, nabakulakulanya, naba wasente, naba wengoye, naba lisa, naba labila, naba laka connections, naba fulasi wa ino kuba. Nemu nange, weyatu kishisa wa ino bakumulida mwa kufuna mwa kasente, buwe watu ni valima, okutegera gana, ni wakana mkuru na gama, ati okufuru, ya javu wala, akamsi za kuwa kusente, nyinga zonaza mwela mbano bana. Agama ati haluma nyo, ilaye jusa nyo, mutima mdo kubanga kira kumacha, na yamba, abana, banu. Omusajja ono nnaku zino alina abayimbi oba kuliko kubaita Brandways tebamanyikiddwa nnyawo. Juzi era palapala nnyo okufuna Lydia Jasmine ne balemagana. So ali awo tanategeka bulungi oba alina kugwa ku sayidi ntuufu. So omukulu Ande Mugirwa owa Ande Events embeera gy'alimu n'okuba nga yejjusa. Agamba nti bamuleka akalidde. Takyalina ky'alina kubanga ateekamu omusimbi gwe gwonna n'okukola ebirungi bingi eri abana ba B2C. Naye munnange ebyensi bizibu si byangu. Si buli asiga nti akungula era emisimbere ya lumenti n'ataaka abaana alya Ande ebibanga byaliwo sigosoosa okufiirwa naye nga kibi nnyo baba ekyakutukako ng'omubere ng'omusajja bwasobola okuzimba brandi ezo ojja kusobola okuyita brandi zendaana tukusasideko nnyo mukulu Ande ne pikapikapika brandi ezoyo aveeyo abeerewo akabi.